Profesa Badru Katerega nanyini Kampala University akyalojja engeri Nnaalongo we Julius Baya Irankunda gye yali amumizizzaamu omusu omwaka oguwedde era ng'ebyamutuukako abinyumya nga lutabaalo. Profesa Katerega emboozi ey'ennaku aginyumirizza ku dduwa ey'okwebaza gy'ategese nga yeebaza Allah okumusuusa olubale lwe yafuna ku mutwe lw'alumiriza nti Nnaalongo we yalumutuusaako mu mwezi ogwa November omwaka oguwedde era ng'aludde ng'apookya n'ebisago. Omutwe guno baagukuba ate bw'okuba omutwe gwa profesa oba okoze bubi nnyo kubanga ffe twasoma kuwa magezi ne bagutunga oluvannyuma mu Sebutemba obwongo bwali bukyamyemu so oluusi bwenkutunuulira obubi oba nenkuvuma nga sandikuvumye munsonyiwangako waliwo ekikyamu ekyatuukako ekibi nga kituusibwako ate abantu bange ab'omunju. Pulofeesa era akukkulumidde Nnaalongo nti afunvubidde okumutwala ku yunivasite gye yalafuubanira okutandikayo emyaka 25 egiyise ng'amulumiriza okwegatta ne bayise bannakigwanyizi ne bamugoba mu maka ga Mutiribona agasangibwa e Buziga nga mu kiseera kino yawanganguka. Eno yunivasite nze nagitandika era nze ngirimu alhamdulillah nja kugivamu ng'obudde butuuse naye waliwo abayagala okugamba te tuviire mangu bano Serwanja okwota basomera wano ate kati bagamba embu yaabwe waliwo abetuusa ku nyama ezibe baba bangi nnyo. Kyokka gye buvuddeko Nnaalongo Jolo ono Profesa Kateregga gw'alumiriza okusimattuka mu kuwayaamu naye mu mwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde yasambajja eby'okwagala okutuusa ku Ssaalongo we Kateregga obulabe nga yategeeza nga Profesa Kateregga bw'alina ebirwadde bye bimubala embiriizi nga nagezaako wadde okumusooza. Ali under medical ng'anywa eddagala. Kati osobola otya okukeera ku makya agamba nti namukuba talina any bleed, teyagenda mu kintu kyonna ekiraga nti ya bleed nga yakola ki? Nalongo yawera nti okufa n'obutanyagwa si wakufuluma maka ga Profesa Kateregga ng'ayagala n'omugabo gwe ku yunivasite yaabwe ssaako ne bizinensi endala ze bazze baddukanya bombi nti kubanga naye y'omu ku badirekita baazo. Talina buyinza bumukeeza ku makya n'asalawo nga tanyinvolvinze. Ye ng'omuntu omu yayagala kukozesa powers ze. Naye mu mpapa zonna mu resolution nyina right. Nalongo yategeeza nti buli pulofeesa lwe yafunangayo ekijujulu olwo nga ye amwerabira ng'ateekawo ekibeerabeera awaka nga ne ku ssimu amubulookinga. Nga bwe nakugambye buli wafuna omukazi omupya alina kufuna kye yeekwasa. Okitegeera bulungi? Enyawo. Ate abakazi be bonna bazze bateeka mu bintu bakola ate bwe bamala kukola ne bafuna network ate ye tayagala muntu amulage nti ategeeza ate amanyi kyakola. Olina kusigala ng'oli wansi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.